Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano, nsaba tukole ekikoowe ekya ekibiina kye tutuddemu ekimanyikiddwa nga Galactic Breath, nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu, essabo lyo ettukuvu mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu. Nedda. Bazadde baffe abatukuvu batonda bituukiridde, ekitegeeza buli kiseera okuviira ddala mbereberye otudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Ensonga lwaki mu byawandiikibwa baba bagamba nti taata ngulumiza nga we wangulumiza okuviira ddala mbereberye. Oba mukitegeera? So ekikuleeta wano si kubeera ng'okolerera ggulu nti simanyi kuliba kusanyuka. Muganda wange, ekikula ky'ekyaddala obeera mu ssanyu mu ggulu buli kiseera. Akatiba k'akaddala ak'obulongo bwe katudde mu ggulu, naye akazannyo ka kubeera nga oyambala ebirungo eby'obulongo bwe ebitudde mu ggulu obireete mu nsi mw'ozaalirwa. Era baganda bange njagala mbabuulire ensonga lwaki Ddaaka yaba yaba ya yatulinnya ku nfente nti yatutega n'etuteekerawo life expectancy. Kati buli we mukkiririza mu life expectancy ey'ensi nti nno mu nti simanyi munnayuganda awangaala emyaka 60, simanyi omukazi omusajja awambaala emyaka 55, kati gwe kennyini buli bwe mukikkiririzaamu yemmwe mwetekako limit. Oba mukitegeera? Buli we wekkiririzaamu, buli we mukkiriza nti nno osobola okubeerawo emyaka 1000, era kisoboka, kubanga obwakatonda bwo buva mu nzikiriza gy'obeera weetaddemu. Buli we wekkiririzaamu nti nze nnyambala amaanyi aga bulamu, of course si kwatula bwatuzi, waliwo emirimu gy'olina okukola kubanga olina okutereeza emizimu gyo emingi. So tekubeera just nti ogenda kwatula bwatuzi, kubanga tewaliyo energy gye bagamba cancel, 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 cancel n'ogikansolinga. Muganda wange, tewali. Omuganda agamba nti ogutateganya tegussa nvuma. Tewaliwo bintu bye mugenda kufuna mu kakeeka, baganda bange. Ensonga lwaki mbasaba mwenna abaakwata essaala oba abalina essaala ya Kabaka Bulamu, mufube okulaba nti muteeka amannya ago mu mitwe gyammwe nga temutunudde ku mpapula. Mutunuleeko naye nga we mugakwata nga ogenda mpola mpola 55 ng'ogenda ogakwata, kubanga ekyo kye bamatalinga okubeera nga ozimba consciousness yo oba amagezi go. Kitegera amagezi kwe kubeera nga oyina obusobozi okutafuta information ey'enjawulo n'ofuna okuddibwamu okw'enjawulo mundaayo. Ekirala n'otegeera nti mundaayo amagezi g'onoonya gatudde mundaayo, si mu bitabo, si mu classes ze tugendamu, nedda. Education system gye baatutega wano is just a manipulation machine ey'okutufuula abaddu n'okutunywereza matrix ey'ekizikiza gye baatulukira. Weewaawo ebbaluwa okuva eri mukama waffe Kawumpuli amanyikiddwa nga Archangel Metatron mu Lunyanyimbe genda bweti mbalamusizaako mwenna abaagalwa ab'ekitangaala ndi Kawumpuli abaagalwa nzija n'essanyu mu kubeerawo kwammwe olwaleero era nga njayaana okubeera njayaana okubeera nga ndi bumu wamu nammwe mu kadde kano ke tuyogereramu. Abaagalwa, waliwo amaanyi ag'obuvumu mu kubeerawo kwammwe mu kubeerawo kwammwe mu kadde akakakati oba mu bulamu buno bwe mulimu. Waliwo obuvumu mu mibiri gyammwe, mu mmeeme yammwe, mu mpulira yammwe ne mu ggi ly'ensi yammwe eribakkiririza okusobola okubeera nga mutambulira mu kadde akaakaakati nga mmwe ebitonde. Abaagalwa, osobola okutegeera obuvumu obutudde munda yo ng'obuwuliriza, ng'ofuna okutegeera n'okumanya ku lw'okubeerawo kwo mu butonzi oba mu nsi gy'olimu. Naye omwagalwa, kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala ofune okutegeera n'okumanya ku mbeera yonna etakuleetera buvumu mu nsi yo, naddala ng'eri bumu wamu n'amayengo go. Omwagalwa, buli w'okkiriza emmeeme yo okubeera nga efumiitiriza, otandika okubeera nga oyingira mu bifo ebyo ebitakuwa buvumu mu bulamu bwo. Mu mazima n'otandika okubeera nga owuliriza empulira eyo gy'otamanyi ebeera ekutuddemu. Mu ngeri eno wandiba nga tomanyi kiki kikutuddemu mu bulambulukufu bwakyo. Wandiba nga tomanyi maanyi ago g'owaniridde munda yo, naye gakulindiridde okusobola okubeera ng'ogakozesa. Wandiba nga tomanyi busobozi bw'oyina, wandiba nga tomanyi maanyi g'oyina, naye omwagalwa amaanyi agakutuddemu n'obuvumu obukutuddemu bubeera bukulindiridde. Ebimu ku ebyo ebikutuddemu byandiba nga byava mu bulamu bwo obw'emabega bwe watambuliramu oba mu birowoozo byo, nga biva mu mayengo ag'okutya agabeera gatudde mu kikula kyo. Kyandiba nga si bulamu buno bw'olimu, naye obulamu bwo obw'emabega obw'obujjajjaabwo. Kyandiba nga amayengo gano gakulaga ebiwundu, obulumi obutudde mu ggi lyo bw'ozze okaalakaala nabwo mu lugoye lwo olw'ekisajja n'ekikazi mu nzaalwa oba mu kuzaalibwa okw'enjawulo. Ng'ebirowoozo ebyo buli kiseera obadde ojja otambula nabyo, naye nga tobimanyiiko okutegeera na kumanya ng'ozze mu nnyama. Oba mukitegeera? Mu ngeri eno buli w'obitegeera ofuna amaanyi agamala okusobola okubeera ng'obyaŋŋanga. W'obyaŋŋanga obikyusa n'obiwonya era n'owonya ebifo ebyo mwe bibeera bitudde. Oba okitegeera omwagalwa? Nga newankubadde waliwo obuvumu munda yo era nga oli bumu wamu ne maama wo Nattimba, munda yo nga ekitonde wayinza okubeeramu amayengo agatakuwa buvumu. Amayengo gano nga ge gatuddemu amayengo ag'okutya. Oba okitegera? Okutya kuva mu kubeera nga tomanyi kiki kigenda kubeera nga kiddako eri ensi yo gy'otamanyi oba embeera yonna gy'otambuliramu ng'ekitonde. Ne kikuleetera embeera ey'obugulumbo mu bulamu bwo, oba ne kikuleetera embeera ey'okutya mu nda yo ng'ekitonde. Abaagalwa, bino ebiseera ebisinga biviira ddala mu biwundu eby'obulamu bwammwe obw'emabega. Nga mukadde kano nga tobyagala naye nga tebisobola kuvaamu kubanga olwedde mwebiri mu ggi lyo mu bujjajjaabwo. Oba okitegera? Wandiba nga mu ndaayo oyina empulira ey'okulowooza nti oli munafu, toyina maanyi. Kitegera? Ne kikuleetera okubeera nga otambulira mu bulamu obw'okubonaabona naye nga kiviira ddala mu mayengo ag'okubonaabona ago agatudde mu ndaayo ageetaagisa okubeera nga gatereezebwa. Kutya alina emiwaatwa mingi gy'akuyamba okubeera ng'akukuuma. Kituufu. Era akikola ebintu bireme kubeera nga biddiriŋŋana nga we byali emabega. Nga newankubadde tubeera n'okutya, omwagalwa, mu mayengo gaffe ebiseera ebisinga gabeera gatuddemu ebintu bye bimu ebitonda ensi yaffe gye tubeera gye tubeera tutonda wabweru nga tetumanyi. Ebiseera ebisinga okutya kujja kubanga obeera tomanyi kutegeera na kumanya ku kiki ekiddirira eri obulamu bwo obuddako. Okutya kusobola okujja ku lw'empulira ekuwuliza nti toli wa maanyi kimala, toli muvumu kimala okusobola okubeera ng'owaŋŋanga embeera yonna ebeera ezze eri obulamu bwo ng'omuntu oba ng'ekitonde kyonna kye kiri. Naye kati omwagalwa, embeera gy'otamanyi ekozesebwa okubeera nga eraga kye bayita omutonzi. Kiddamu. Embeera gy'otamanyi eraga ekifaananyi eky'ebbanga gye bayita omutonzi oba gwe muyita creator. Omutonzi tayina linnya. Tayina linnya. Tayina kikula nti yafaanana bw'ati oba afaanana bw'ati, nedda. Tosobola kukeera n'ogamba nti omutonzi ali bw'ati ne bw'ati ne bw'ati mu mazima, tosobola. Era naffe we tukikola ne nkugamba nti omutonzi ali bw'ati ne bw'ati, nange embeera nnyingidde mu kirooto eky'obulimba. Naye osobola okutegeera omutonzi mu bbanga ly'otamanyi oba mu mbeera gy'otamanyi egenda okubeera nga ejja eri obulamu bwo. Nga newankubadde tuyina empulira mu nda yaffe, empulira eno yeekuyamba okusobola okubeera nga ogattaganya wamu n'omutonzi. W'obeera ng'ogattaganya wamu n'obutonzi, obeera endabirwamu ey'omutonzi ey'ekikula kye akutuddemu. Mu ngeri eno n'ofuna empulira n'ofuna empulira ey'amaanyi ekuyimusa era ekusuuta. Kitegera? Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga odda emabega n'ofumiitiriza empulira zonna ezibeera zizze eri obulamu bwo mu mbeera yonna gy'otamanyi mu bulamu bwo. Abaagalwa, kino kya butonde, kya butonde. Era obutabeera na buvumu ku mbeera ebeera ezze gy'otamanyi kiki kiddako, omwagalwa, kya butonde, kubanga obeera tomanyi kiki kigenda kubeera nga kitondebwa mu nsi yo ey'omu maaso. Omwagalwa, ng'otambuza obulamu bwo ku sseŋŋendo nattimba, kya butonde okusobola okubeera nga ofuga ensi yo, ng'ofuga ekikula kyo, nga ofuga abantu abakwetoolodde. Kino kikuleetera okubeera nga ofuna empulira ey'okulaba nga buli kintu kyonna ekijja eri obulamu bwo nga tokimanyi, n'abantu abakwetoolodde nga tobamanyi, nga newankubadde wandiba nga oyinza okubeera nga obadde obamanyi okumala ebbanga ddene. Weebuuze, osobola otya okwaŋŋanga embeera bw'etyo? Ebiseera ebisinga esobola okukulinnya ku nfeete mu mmeeme eyo n'empuliraayo. Kya butonde obaagalwa okusobola okubeera nga ofuga ensi yo ng'ekikula kyo, n'okusobola okubeera nga weekuuma ng'ekitonde. Kya butonde, kya butonde, era tekirinaako mutawaana. Naye okusobola okubeera nga ofuuka ekyo ekikuyamba okusobola okubeera nga olinnya mu ddemeezi lyo ery'ekyo ky'otamanyi kiddako, omwagalwa, kiviira ddala mu kuwanirirwa mu maanyi agatudde mu ndaayo ng'otambulira mu kadde akaakaakati. Era ng'otambulira mu kadde akaakati olina okweggyamu embeera ey'okufuga ebintu. Buli oweggyamu embeera ey'okufuga embeera yonna mu bulamu, olulubaalo lw'omutonzi lukuwanirira. Oba mukitegera? Olulubaalo olw'omutonzi buli kiseera lubeerawo, oba gye muyita universe of the creator, buli kiseera lubeerawo okubeera nga lukuwanirira. Naye olina okukkiriza obuyambi obwo ggwe nga ekitonde, obuyambi obwo busobole okubeera nga bujja eri ensi yo. Mu ngeri eno otandika okubeera nga ofuna okuluŋŋamizibwa mu ndaayo, era otandika okubeera nga olaba ebintu mu ngeri endala nga ekikula kyo. Otandika okubeera nga ozimba amazima go, otandika okubeera nga ofuna embeera ekuwa obuvumu. Kino ne kikuyamba okubeera nga weebonga bumu wamu n'ebyo by'otamanyi ebitudde mu nsi yo mu ngeri ey'okwagala. Ne kikuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza ekiruubirirwa kyo ggwe nga ggwe ekitonde. Wandiba nga waliwo ebirungo by'otamanyi mu bulamu bwo, era nga obitya, era ng'olowooza nti ekyo tekisoboka. Oba okitegera nti tekisoboka. Naye mumanye nti omutonzi owa lulubaale atudde mu ndaayo, atudde mu maanyi agatenkanika ag'obwannaggwa, naye era buli kintu kyonna kisoboka. Ekiruubirirwa kyo kirina kubeera nga kitambulira mu kadde akakaakati, osobole okubeera nga oyingiwaza amayengo ag'olulubaale lw'omutonzi gayambale bunyama eri ensi yo ng'ekitonde. Omwagalwa, kasita otandika okubeera nga weggyamu embeera ey'okufuga ebintu n'otambulira mu kadde akakaakati, kiba kitegeeza nti oba owanise eri ebyo by'otamanyi. Mu ngeri eno n'obuuka okuva ku lusozi n'ogwa mu kiwonvu ng'omanyi nti omutonzi waali okukuwanirira. Oba okitegera? Abaagalwa, buli kiseera waliwo obuvumu bw'omutonzi obukubeererawo okukuwanirira, ne bwe bubeera nga buli kimu ku buli 100. Ekyo ekimu ku 100, omwagalwa, buli weweggulirawo okubeera nga weesiga amaanyi ag'obutonzi n'ag'obulubaale ag'okwetoolodde, omwagalwa, kiba kitegeeza nti obutonzi nabwo bugenda kubeera nga bukuwanirira nga ggwe. Era kiba kitegeeza nti oba ogenda kubeera nga ogoberera nnamuziga y'omutima gwo ow'omunda, n'obeera bumu wamu n'amayengo n'abantu n'embeera eyo gy'obeera waŋŋanze eri obulamu bwo. Era kiba kitegeeza nti osobola okukoowoola kyonna kye weetaaga eri ensi yo. Kye weetaaga kubeera nga owanika n'otambulira mu kadde akaakakati, n'oleka ebintu emabega ebyo by'ozze ofuga mu ddemeezi lyo. Y'engeri yokka ekusobozesa osobola okubeera nga otonda ebyo bye weetaaga ng'otambulira mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu, kubanga Omwoyo wo tamanyi kadde kalala konna okuggyako akaakaakati. Era buli w'otambulira mu kadde akaakakati otambulira mu maanyi ag'Omwoyo wo. Buli we wekkiriza okubeera ng'otuukiriza ekyo, omwagalwa, obusobozi obwo obwa emu ku buli 100 ey'okukkiririza n'obumalirivu obubeera bukutuddemu bukubeerawo okubeera nga bukuwanirira. Oba okitegera? Era kiba kitegeeza nti oba osazeewo ozina amazina ag'omunda wamu n'ebbanga ery'obutonzi, ozina amazina wamu n'amaanyi ag'obwolulubaale, era gabeerawo okubeera nga gakuwanirira, omwagalwa. Ebiseera ebimu embeera gy'otamanyi oluusi ekuleetera obukoowu, naye era njagala nkutegeeze nti etuddemu essanyu, etuddemu ebyamagero, etuddemu ebiyimusa, etuddemu amagezi, kubanga etuddemu ebirabo ebikulindiridde okubeera ng'obyebongeramu mu lugendo lwo. Ng'oli mu kadde ak'okusirikako oba ke muyita meditation, omwagalwa, tuula, tuula, sa ekikoowe, tandika okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya biki ebizze bikufuga mu nsi yo. Hee, biteebereze. Ng'omaliriza, teebereza nga oli waggulu w'olusozi, waggulu w'olusozi ddala ku kasolya akasembayo ke muyita Mountain Cliff. Ng'otuuse ku lusozi olwo, leka byonna ebibadde bifuga, ebyo ebibadde by'ofuga bigwe butaka, bireke wansi. Ng'oli waggulu eyo, salawo obuuke. Mu kubuuka byonna obirekere Omutonzi. Kiteebereze mu mmeeme yo. Ng'omaze okubeera ng'okikola, tandika okubeera nga weebuuza ekibuuzo kino wammanga: kiki ekizuukuka mu nda yo ekyo ky'oba olese emabega nga obuuka okudda mu bbanga ly'otamanyi kiki kiddako? Wandiwulira embeera ey'amayengo ag'okutya. He, tewali mutawaana, gawulirize, tuula nago, leka gayogere, gayogere obubaka bwago eri ggwe. Gabuuze ngeri ki gye gusobola okubeera nga mutereezaamu amayengo gano ag'okutya eri ensi yammwe. Hee, gabuuze. Era weebuuze kiki ky'olindiridde okusobola okubeera ng'owaŋŋanga eri ensi eyo by'otamanyi. Abaagalwa, waliyo eby'omuwendo mu nsi gy'otamanyi. Naye kye weetaaga kwe kubeera nga weesiga ggwe kennyini. Weesiga okuluŋŋamizibwa okutukuvu n'ebitone ebitukuvu ebitudde munda yo. Mbaleka akadde kano mufumiitirize ku bigambo bye mbagambye. Byetaagisa okufumiitiriza kwammwe. Mbaagala nnyo nnyini ddala, ndi Kawumpuli. Mbeebaza nnyo. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akuume.